gwe ebyo bisanga Uganda, ebyo bye muwoza. Oba tomanyi kiri mu malwaliro, tuukayo olabe, kijja kuggwako. People is suffering, abantu bali bubi, tuuka e Mulago olabe. Ebyo biri Uganda mu malwaliro ng'abasawo babanja nga n'eddagala temuli. Laba mu malwaliro nga ssente y'omusolo etuuka, laba abalwadde we beeyisa. Gino mizannyo eno gy'osangayo abalwadde bali mu byabwe, bali mu kano kafuna kano tekafuna, ono kyesi, ono drafuti. Mizannyo giringa mizannyo gy'abalwadde, ddwaliro lya gavumenti. Kati mazima ddala otuuke mu balwadde bano, onajja wagaboozi gaago nti people is suffering, bali ku ssente ya wa musolo banyumirwa. Ne wooba toowone niye tuuka e Mulago, ekkubo lyokka erikutwala kofini ze ziriwaawo ng'oyambuka. Sooka n'otunula ku keesi mwe bagenda okupima. Eno tuli mizannyo, bufo bwa kutuulamu. Ne woba toowone olanga eddagala litambula, ne weeraliikirira bbiiru. Dokita atunula bubi abanjo. Omwezi ogwaggwana guno tamanyi oba anaasasulwa, eddagala lyakuwa taliraba. Yatutte Dickson abasooka tibamugamba omulwazi mugola twagala kumwijjanjaba mitwalo 5 atisaasira omulwadde. Ate mukazi wa Katonda n'omusajja wa Katonda abafu nabo babagaanira baagala ssente. N'okulirongoosa kyafuzibu. Abaana b'essomero liryo balikuttemu kulirongoosa. Mwasekiwalinga future. Laba abantu mwe bagabira abalwadde eddagala, laba abasawo batunuza bukambwe babanja, teri ddagala lye babawa. Laba be mwatumo bakiikirira, empalaata zinyirira, bakubya amasuuti, balya buli ssente. Laba akatogo mu ddwaliro, ogenda na bulwadde bulala ovaayo na bwa mulala. Kuba muno obulwadde obuyita mu okisigeni bukinga TB bikyebi, ogenda na musujja ovaayo nabo. Laba akanyigo, abalwaza bagwa kataka wansi, teri yadde akacupa k'amazzi, naye mubawo omusolo bagusolooza. Kati ennaku zino ku bizimbe bagutwalira na mu ddoola, tebeetaaga kumanya. Respect bina Uganda mwana, mulinga amazzi.